Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah owekitiibwa tumwebaza akyatuwadde obuwangazi. Tumusaba sso okusaasira n'ebyengera ku mubaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Twalekera edawusu ey'amakumi abiri, Ishiruuna. Aha, bagambye nti a bend may also be silent. It is so when there is no sign or dot over it. Nkozesa oluzungu olwa primary lwennyini. Very clear. Okitegedde? A bend may also be silent. Bend kyeki? Kano. Kano kalaba? Kano. Kasobola okuba ki? Silent. Amakulu nga tewali nnyukuta eriko gy'ogenda kukola ki? Kusomerako. Okitegedde? So kaba bwe katyo bwe wabanga, tewaliiwo sayini yonna, oba fatha oba kasra oba dhamma oba dot. Kati kano bwe kajja nga tekalina dot, kitegeeza just bagala just kuwandika buwandiisi bwe batyo kigambo. Okitegedde? Naye nga si nnyukuta, okirabye? Nga si ki? Nga si nnyukuta, tobuzaabuzibwa, Kati bano bagamba naraka, nara, osoma ra yokka, kano kaleka because it is not a letter, si nnyukuta, Kati gamba nti naraka, naraka, towangala nnyo wano because waliwo alakatisi bbiri, raka so si raka. Okitegedde? Naraka, arani, arani, mikala. Okirabye? Mikala, najewahum, najewahum. Nti kale eno si nnyukuta, it's just a bend. Ataha, ataha, biaidin, biaidin, mathwahu, mathwahu, mawahum. Okirabye ekyo? Ma, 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 yekiriwa kikino, mawahum, mawahum, ardakum, ardakum, hadani, hadani, maulana, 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 atqakum, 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 hawahu, hawahu. Okirabye? Aha. Okalabye? So ono bagamba nti note bagenda kukuwa mixed exercise, Bagenda gikuwa. So no ka note njagala mukalabe, sigenda kagoberera. Rule about the ending sound of a word at the stop is given later. Nkuddiramu. Rule about the ending sound of a word at the stop is given later. Etteeka ly'okozesa okusoma oba okwatula ekigambo ku nkomekero yaakyo bajja kulikusomesa mu maaso. Okitegedde? Till then stops are not to be observed as such. Till then stops are not to be observed as such. Nti engeri gy'oyimiriramu mu Quran si bw'agenda okusomesa. Okategedde lwaki ayagala osooka oyige engeri gye basoma ekigambo before nga tonayiga butya bw'ogenda kukiyimirirako? Okategedde? Ayagala osooka osome, oyige butya bwe basoma ekigambo nga tannakuyigiza butya bwe bagenda okukiyimirirako. Kyova ba akugambye nti rule about the ending sound of a word is sorry, at the stop is given later. Eno darusu eri maaso ekusomesa butya bwe bayimirira. Okategedde? Naye nze nzize njikula njikusomeramu, nzize okuva eri emabega bwoba nga ozze ogoberera, nzize nga nkutegeeza nti bayimirira bwe bati, bakola bwe bati. So nze sigenda kugoberera kino, wabula ngenda kuyimirira nga we bayimirira muki? Mu Quran. Okitegedde? Nkugambye nti senga abadde ayagala kuyimirira nga we yakugambye, yandiyimiridde bwati. Kino kigenda kubaawo mu dawusi yaffe egenda okujja mu exercise. Tegedde? So barakallahu fikum, jazakum llahu khairan fi dunya wal akhir. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.